mami, kati ya chitulese, Anet, ya kede wangi, ayagala omusonyo ebyo na byaliwo. Era nsaba Anet omusonyo. Anet ya ine chitangu, na ye mbade nsaba omusonyo. Muno onye mwende dagala, ono mukamwa nao. Nsola kunonya dagala, era ngenda mugoba dewa, munnange wadazo kunega irira. Nze sola bitambe ebyo munnange osanga ya kinsala no kinsala nange kenyini n'abaana bange kati neba kangugumuka nange n'abantu bonna ku kyalo banjogerako lwa Anet kati kolere ki oyagala ki amanganyira nange ebinanyinkwawa nalinda kubigalinda kubikenge nange ebitimanyire mukiso wange nedda sobola kusonyiwa munnange sobola kusonyiwa nange telinyowera ogwo mukazi nayakozere sisobola dewamwe bakuba kujjako ebyo ebintu munaaye sisobola nebbawo bwanadda ngenda kumulaga ebyo ebintu sisobola kusonyiwa sobola kusonyiwa genda nogenda mbiira genda yekuwaki wamuleese wano sobola kusonyiwa munange sisobola kusonyiwa sobola kusonyiwa Anet Anet wankola bubi nnyo nondiisa empitambi nondiisa omusulo nonkola ebintu bingi osanga wansala n'enviiri tesobola kusonyiwa munnange na bitambo byebyo nedda sisobola kusonyiwa era n'omwana wange olabika wabi musalaasala dda nze sisobola tonkwatako nakunkwatako genda ewamu ndeka munnange sisobola nedda genda ewamwe nze sisobola kubeera sisobola kusonyiwa ye waati omuzizza wano nze namugoba agende ewaabwe sisobola n'abaana maama abazukulu banazaala nabo nga balina ebitambo ffe tunaabisobola ebyo sisobola babbeeka yaleeta biki tonkwatako tonkwatako genda nze saagala genda ewamwe saagala nze nedda nakoowakoowa dda nze sonyiwa Anet sobola musonyiwa mpozi mwagala mbaleke wano ngende sobola musonyiwa kuba n'omwana wange saakye mweguyako n'omwana wange taliiwo nedda mundeke ngende nedda mundeke ngende nedda mundeke ngende nze tasooka genda mundeke ngende nina nakugalawo mbaleke wano ngende wamwe kwata ensawo yogende kwata ensawo nkolireyo sisobola muleka koza agende ewuwo agende ewuwo n'omwana wange ndaba yamulekawo nze simwetaaga munnange saagala genda ewamwe genda ewamwe kozaagala nkukubirawo wano genda nedda sisobola mukkiriza ekitambo nga kibi nnyo asobola okuzaala abaana n'akibasala wano ewaffe wano tetulibasaanedda tonkwatako munnange nze kutya n'okutya nedda alaba b'ofaanana kakati sisobola nze kusonyiwa genda kasiba ogamba sisobola musonyiwa sigenda kusonyiwa sisobola kusonyiwa agende waate wano waawe wano si wa mutabani wange wange agende waabwe nze simanyina gye yamujja munnaaye tumusobola okuyambagana n'omujjanjaba agende ewa maama we yali musala amujjanjabe munnaaye agende amujjanjabe nze simanyina tubiina sibiina sola sigenda musonyiwa nkugambye oba omutwale ewuwa omutwale tisigenda musonyiwa n'omwana wange ngenda mugamba nga komeroteeka togenda muddira tukyayagala twala yimukoogende ewamuzimaaze sobola mutwala wafe n'abaana bange balabire ku oyo bwate nabo babeere nga basera saagala namulaba kutwala bamutwale sigenda musonyiwa kugambye sigenda musonyiwa oba omwagala mutwale mama tisembera wano giwagaire mama sembera wano
Mama, I'm not going to be able to do that.